Muli mutya bannange, kansuubire muli bulungi olunaku lwaleero. Olunaku lwaleero njagala okuddamu ekibuuzo ekizze nga kimbuuzibwa abantu. Nga bagamba nti ogamba ofa nnyo ku art, mwagala nnyo art. Naye lwaki temwogera ku nsonga za Bobi Wine kuba nti baamugaana okuyimba takyalinnya ku stage? Lwaki temwadivokeetingira Bobi Wine okukomawo ku stage? Olwaleero njagala okubaddiramu awamu abadde bambuuliza mu comment gye tusisinkanye ne mu direct message. Mbabuulire ensonga zange lwaki sikeera ku makya ne nkiwabudde ku advocatingira Bobi Wine kudda ku stage, mulabira waali kaseera kano, era osobola okukkiriziganya nange oba obutakkiriziganya nange, naye nze nga emukimanyize mbawa amazima gange nga tegaliimu na edit. Okitegeera? So, ebiseera ebisinga ngamba nnyo abantu be ntera okuba nabo nti gwali mukisa gw'amaanyi nnyo Bobi Wine gwe yafuna omugaana okuddamu linnya ku stage. Kubanga singa Bobi Wine yalekebwa n'asigala ng'akyasobola performinga ng'omuyimbi ng'ate bw'azannya n'ebyobufuzi, value ye ne influence singa kati yakkakkana. Ngenda kuwa ensonga zange lwaki. Singa Bobi Wine yakkirizibwa okusigala nga bw'ayimba ate nga bw'azannya n'ebyobufuzi singa value ye yakkakkana. Mwe mwenna abali mu excitement za bamulekadde ku stage, bamulekadde ku stage, eyo excitement ejja bbaggwamu mu show 10. Kubanga gama zimateri Bobi Wine kyagenda kujjakole ku stage kyataakola. Okitegeera? Ebisinga byonna bye yandyetaaze okukola ku stage yabikola, so nga kaseera kano kyaba asigalidde okukola kye ky'okuba nti aconcentratinga kwawe ku level gye yakola ki gye yagenda. Okitegeera? Bobi Wine alina mu luyimba yayimbira n'agamba nti my father said there is more politics in the music industry than in the parliament. Teyalimba. Politics ali mu music industry azanyibwa mu ngeri eya waggulu ennyo. Ate akuba mu ngeri eya waggulu ennyo. Baana bangi basiraaniddeyo wansi eyo ng'ekyabasiraanya kulemwa kutegeera politics wa music industry. Ate trust me, politics wa music industry asobola okukozesebwa okuba kaliya ya Bobi Wine ey'ebyobufuzi kaseera kano direct. Okitegeera? Direct. Kubanga oli ajja kujja mugattire na munafuyize eno bwamala kyajja okupublicizinga. Otuuke ekiseera ng'olaba presidential candidate ng'atambulira mu ssaga nga gye mwalaba ey'e Dubai. Mujjukira omukyala yali afukidde Bobi Wine akayinja mu ngatto ye yamupangisa e Dubai. Ne bamala ne bagamba ate yali kyalite concert yakuza, bamujjukira akavuyo akaali awo. Kati ebintu ebiringa ebyo mu kaseera kano ng'oli mu kuyita ababaka b'abannuupu bajje ku kitebe ky'okwanga on the back of your ku mugongo gwo, ate olinayo sitole y'omukyala agamba nti wamukumpanyiza ng'akuyisa oyimbe, gwe mbuulire oba ebyo biba bigatta. Olwaleero omuntu asobola okuyita ku kivuluka tugeze oba mitiyana bakupangisizza, n'otuuka ne bakuteerawo embeera n'otayimba, abantu ne beetyanga ne bamenya obutebe. Mu kaseera oli mu kulwana na Mpuuga, onoonya solution yakolera Mpuuga, ate olina mu kulwana na mawulire g'emitiyana, wakoze ki? Abantu bamenya obutebe kubanga tewazze. Kitegeeza politics w'endongo aba atandise okuba politics wo wa national level, ate ng'oluusi oba elevatinze nga kwogwo mutendera okola ki ovuddewo. Okitegeera? Politics w'endongo bwati bwazannyibwa. Bagenda keera ku makya ng'ovudde ku excitement, omuntu yenna e Uganda okupafoominga oba weetaaga hit song oba hit moment ng'otambulirako amawulire. Olwaleero kitegeeza by'oba olina okukola okutambulirako amawulire g'endongo birala ku by'oba olina okukola as a national politician. Oba oteekeddwa okutandika okuba ng'oproducinga music obeewo ne hit. Buli w'ofulumya oluyimba nga lupya n'olutango zize kompitinga bya serious, oba weetadde into direct competition ne champion Gudo, kubanga naye muyimbi mu industry mwali ate nnyimba maaki azi muto oba mukulu. Ffenna tukimanyi wano abasinga obungi abali mu art nti waliwo playlist ezimanipulatingibwa. Omwana ajja genda manipulating a playlist bazanye endongo ennyimba mukaaga Bobi Wine yagire mu namba 2 nga champion Gudo ye namba emu. Enkeera ku makya bakere bakuterewe eggulire champion Gudo ne banne baba champion Gudo amezze banne babadde mu mbiranye. Sisuubira nti geega mawulire ge wandi yagadde okubeera nga ge gatambulira ku mutu ali presidential hopeful nga Katonda yamuteekako emikono namugamba kati kwata wano. Y'ensonga lwaki nze ndowooza nti gwali na mukisa nnyo okubanga bamujja mu direct competition yenu. Siteji eyo ezibye abantu bangi amaaso ne batagenda kukola bintu birala, nitumaliriza nga tubasondera kawoshi kubanga tati asobola yimirira ku stage. Bobi Wine akaseera kwe yali etuuse era kyali kiseera kya kwerevetinga. 20 years on stage oba otandise okutuuka akaseera k'okwerevetinga, era shoba ogenda zikendeeza bw'obanga oyagala okufuula ekifaananyi ekinene. Yali atuuse ku level w'alina okufuukira either Benoni wa Swangiza Avenue, w'alina okufuukira Papa Misa ati wa Papa's Sport, w'alina okufuukira Steve Jean wa Fenon, oba w'alina okufuukira Geoffrey Lutaya. Kati ye wa mukisa nnyo nti Katonda yamuyamba ate n'amwerevetinga mu ngeri ennene ey'amaanyi.
era mwe mwina ku embracing kati yafuka kati elevation iyo je yafuna kubanga agosimu nnyo ndi buli makagu bamokera ku machanga gweri dove opposition nga na kuvuma na atakwagala atekeddwa okujja okuvunna mewo kubanga asobola okukola ki okuzannya ebyobufuzi okitegeera so mwe embracing ekyo kye yafuuka temutandika ate kutegeerera nnyo Katonda mutegeerera kuba nti yamujja wali n'amuzza wano ku saidi eri endala Bobi Wine yalinga ta embracing nnyo technology before era walaba bebe yabeeranga waawo nga ku Facebook bamusinga singa na biki ebyobufuzi bimuleeta n'ottandika okwembracinga technology. Bobi Wine ya embracing the technology bwaligatta n'embeera ya ghetto mwe yakulira n'abigatta ne industry mwe yali n'agatta ne ku ngendo z'atambuddeko ewalala exposure gy'ayina olwaleero asobola okubeera in the better position okuteeseza omuvubuka w'omulembe gwe. Ebintu bya technology olita yabitwalanga nga serious ebyobufuzi bye birese Bobi Wine okutandika paying attention ku mikutu gino. Era n'ennyimba ze zennyini nga teziri ni oda. Kyovola ennyimba zo ziraba nga ziri myaka mitini myaka ebiri esatu kyokanga zadda. Lwe yayita James Proper ne batuula ne baddamu ne bategeka endongo ye professional ne bagya uploading. Kitegeeza bino byo byonna yali tabitunuulira nga tabiraba. Olwaleero gw'oba owulira ng'oyagala okumuwagira oteekeddwa kugenda ku mitimbagano gye n'oba ng'ozannya ennyimba ze ozisharinga ku Spotify na biki n'ogenda n'ogula disco. Tekirina buzibu teteri ajja kubuuza lwaki oluguza emirundi egisukka mugumu ne tukkirize nti ya elevating abano eno stage yagivaako n'agenda ku ndala. Ekirala bwe tudda ku saidi eri endala Bobi Wine ne banne bamanyi ki kye kyabatwalira okubanga bafuuse bannaggwano mu ndongo ye Uganda. Bamanyi biki bye baali bateekeddwa okukola okubanga bafuuse bannaggwano mu ndongo ye Uganda. The bigger the dream, the bigger the sacrifice. Baina ekirooto ekinene eky'okutuula ku ndongo eno gifuganga bebakaguje. Kitegeeza amaanyi ge baateekamu, saddaaka ze baakola, beerekereza otulo, beerekereza okulya, beerekereza okunyumirwa obulamu bw'ensimu ku pesi kwe basobola obunyumirirwa nga bataddemu amaanyi bazimba ekintu ekyo. Okufuuka just omu ku bayimbi abakyasinze mu ggwanga, sacrifice gye wateekamu. Muyina kukitegeera nti ate ku kyoggamba nti oyagala kulembera eggwanga Uganda sacrifice eba biga. Olwaleero bw'oyagala okugamba lwaki Mayindi alinnya ku stedi Bobi Wine n'atalinnya obanga ayagala okugamba nti ekirooto kyabo kyenkana era saddaaka erina kuba y'emu. Oli ekirooto kye kinene ne saddaaka ye erina kuba nnene none ekirooto kye kiringa bwe kiri ne saddaaka ye yeeyo. Kati olwaleero osobola okukikkiriza oba okikola ki okukigaana. Waliwo bannaddiini abayimba akayimba nga bagamba ye yawaayo omutango. Ye yafa nze nempona omwana wa Katonda yayina okufa ku lwabo abamukkiririzamu okubeera mu bulamu bwe babeera nabo kye bakkiriza. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jahadi ze yalwana ng'okkakasa nti obusiraamu bubaawo waziraba. Olwaleero bwe twogera ku bamissionaries abajja mu Afirika saddaaka gye baakola okubanga bajja ne basaggula ebibira ne bayita mu bisolo ne bayita mu biki okutuuka eno. Olwaleero amawanga gaabo gasobola okutubba n'okutufuganga bwe gaagala lwa saddaaka bali gye baakola. Naye osobola okwesanga nga mu kusimbula kwabwe eri abata abategeeranga nga bamanyi bali mu kwejalabya. Olwaleero ku musingi gwali gwe baasima bano kwe bakoze eki kwe batudde. So ekirooto kyo bw'oba okifunye si buli omu nti agenda kutegeera le Bobi Wine bwe yali ajja mu music babebekulu baani si buli omu nti yakitegeera. Bamala kufuuka b'amaanyi oluvannyuma ensi n'eryoka etegeera nti kino kye yali akola ki kye yali agoba. So si lutalo singa otuuka ku levo ng'eri abatannategeera ki ky'ogoba. Osobola obbeesoniwa n'osigala ng'ogenda n'abo abakitegedde n'obakubiriza okuba nga bakitunda eri abalala. Okitegeera bwe tujja wano Pulezidenti Museveni we yagendera mu nsiko nkakasa baali basobola okumuyita ng'alina we yatuuka nga basobola okumuyita ne bamugamba jangu tukube ministry. Era nkakasa eri abayinza okuba nga baddukayo ne bajja ne bazifuna oba ng'eri abaasigala. Naye omanyi ye lwaki teyakomawo. The bigger the dream, the bigger the sacrifice. Yali akimanyi nti ekirooto kyayina kinene kisukka ku ky'okumuwa obuwa ekifo ng'ayagala kutuula ku Supreme. Ge gaamaanyi g'ekifo Bobi Wine kyali mu kwagala essaawa eno. Tujja kupulinga olutambi tulusike lusembere maaso Dokita Kizza Besigye. Olwaleero tapulakitisinga busawo. Tekisobola kumuwa bee tugenda ng'agamba mu abasawo abapulakitisinga muyina empisa embi mupulakitisinga mutya nga nze sipulakitisinga lwaki. Ekirooto kye kyawukana ku musawo wa bulijjo amanyiwe yasonga ne consequences ezijjirawo. Okitegeera eno si eno Uganda tennatuuka we tujyagala mu byalo myandi Juliet ekyali ya kabuli obukulembeze oli abagenda butwala na kabuli. Bino bye tubeeramu ebyakalulu simaa biki tuba mu kweringalingamu era olaba gye biggweera. Kano beesi gye tapulakitisinga medicine gyeno mugisha muntu. Sikiwa nti we yafulumira amagye yali akaddiye ennyo nga takyasobola kuweerezanga waino gakomye.
Naye olwaleero tutasobola kukeera kumakya n'agamba abajaasi nti mulina empisa embi mukwata mutya emmundu nga nze nafuluma. Era mulaba bw'aba alina gy'abasanze n'afuna omukisa ogwogera nabo, respectfully ayogera nabo kubanga akimanyi bano bapiazi be oba bakoliigi be oba bantu be bakola omulimu ogufaanagana. Olwaleero asobola okuba nga yandiyagadde okuba ng'asobola okusavinga. Oyagala kungamba nti bw'anegotiatinga ministry bagimumma ne mmajje mwennyini basobola omuzzaamu. Naye tati akimanyi sacrifice, akimanyi ekirooto kye kinene ku muserikale owa bulijjo. Era nga kireetera n'abakulira abaserikale aba bulijjo okuba nga bamutya tebasobola mukola ki? Mwesembereza. Dr. Sulaiman mwenna mujjukira ebyamutuukako. That is the price people are paying. Dokita Kiyingi, tetwetaagana kubannyonnyola kimu ku kimu ku biki byatuukawo. Si kye kigamba nti kye kituufu ekyandibaddewo, but that is the price in a third world country ng'agiyina yawamba mpambe gy'oteekeddwa okusasula to become what Bobi wants to become. Kati olwaleero bw'omulengezza n'oyagala ekirooto ky'okipimire ku levo y'emu n'omuyimbi owa bulijjo obanga agamba nti ne Jeno Mugisha muntu akunga abajaasi b'ekyange kubanga takyaweereza, obanga agamba kano Besigye naawe kunga abasawo bwe baba baganye bavume kubanga tokyakola ki? Tokyaweereza. Siteegi yakola contribution ye ku Bobi Wine okumala emyaka abiri. N'ayimba ennyimba, Bobi Wine yakuba kampeyini okuva mu nnyimba ze ze yayimbanga paka olwaleero waali. So tali waali by mistake. Ate tali wali nga ku stage teina contribution gye yateekako. Waliwo w'otuukira nga you have to move on to the next step. Stage yakola bye yakola katika ekaseera other factors nazo zikole bye ziteekeddwa okukola. Stage yagikozesa ekituufu mu budde bwayo n'aba ng'akola ki? Ng'akola ki? Ng'akola byakola. So bwe mukisa nabagambye si buli maka nti buli munyumu si buli si munyo nti buli maka gubaamu. Gorooza bayimbi bameka abandi yagadde okuleka stage bafuke Bobi gyali. Gwe kyebuuze. Kati gorooza lwaki ate ono alina okuleka kyali agende wali nga wali bangi beegomba ofuuka kyali nga tekisoboka so nga ate ye kisobokera ddala okuddayo wali. Olwaleero asobola okugamba kale ebyokuvuganya mbivuddeko munzirize nti stage yange n'agifuna. As simple as that. Okitegeera. Naye wali omuyimbi omulande bw'agamba nti bannaye stage njikoye njagala fuuka kyali Brad. Oyinza okwesanga teri mulala asobola kifuuka mpozi nga naye asacrifices emyaka ebiri ng'akola ono by'abadde akola. Okitegeera. Nga mmaliriza, Bobi Wine n'abawagizi be mulina okumanya ekintu kimu. Mwebuuze lwaki ono atakyalinnya ku stage ali influential okusinga abo regular abakyalinnya ku stage. Mwebuuze lwaki ono atakyasala ku media platforms ez'enjawulo ate ali influential than bannabyabufuzi abalina weekly shows ku maradiyo. Gwe bw'okyebuuza oyinza kukinnyonnyola otya? Toyina ngeri gy'oyinza kukinnyonnyola era y'ensonga lwaki toyinza kukitegeera lwaki yafuna mukisa okugibwa ku stage. Gwe b'osiba olaba ku TV alina okusalawo nti ono abeera opu. B'osiba olaba ku TV akeera ku makya n'abasomoni nga muggyeeko wano. B'osiba olaba ku TV mukulembeze waabo supreme leader of the opposition in Uganda. Bwe kiba nga TV ne radio bye by'amaanyi, bwe kiba nga stage ey'amaanyi, lwaki ono w'amaanyi wa nkizo osinga ku oli eyali ku stage? Lwaki ono w'amaanyi wa nkizo osinga oli yapafominga nga buli nnaku? Oyagala kwegeziwaza kuwakanya Katonda? Gw'oyagala kugamba nti Katonda yakola ensobi okubanga yamuteekaawo? Oyagala kwegeziwaza kuwakanya Katonda? So waali wateekeddwa okuba. Fa abakkiriza mu energies n'amateeka g'ensi tukimanyi nti awo waali wateekeddwa okuba. Naawe w'oli w'oteekeddwa okuba. Ebikolwa awo biditamininga wa w'onooba mu biseera eby'omu maaso. Bye yakola wali ku siteegi bye byaditamininga okubaawe wano. Kati naawe by'oli mukola bye biditamininga w'olibeera mu maaso eri. Nange bye ndi mukola kati bye biditamininga wa we ndibeera mu maaso eyo. So buli omu alina kukola ekyo ekiteekeddwa okuditamininga wa w'ateekeddwa okuba mu maaso eyo. Waali w'ateekeddwa okuba. Kyovula nze sobola kubeerawo ne advocating ng'ekyo kubanga nkimanyi ajje ku siteegi mu bubanja ki? Akomewo mu situdiyo mu bubanja ki? Nina gwe nagambako nti olwaleero bw'otunuulira Bobi okuva mu ghetto paka ku bulamu obwa bulijjo, yayimbira omuvubuka wa ghetto okuviira ddala ku kumuinspiringa ave mu ghetto atandike okukola paka ne bw'otuuka eno ng'okikubye oguze emmotoka yo oboolyawo ng'omuyaye yeewuuyo akayimba ka namba wanu ke bayimba ne Navio. Ku nguudo kwe twayitanga tutambuza bigere kati kwe tuvugira. Oyo tuba tutya mubanja ki? Tiwali. Sina kye mmanja Bobi.
sina chemanja Chameleon, sina chemanja Bebe Cool, sina chemanja Misachi. Chinyizo gamba nti mbabanja kwe kukora ya abana abalala nga babataddeko amaanyi. Ebisigadde babikola ne biggwa. So kati buli omu waali wateekeddwa okwerebeti nga buli omu waali we watuufu walina okuba rizawutu ya bikolwa bye yakolanga luli. So Bobi Wine omanyi haso y'endongo, ekyo kyo nkyekakasa. Omanyi abantu bameka abasurvivingira ku ndongo, nakyo nkyekakasa. Omanyi investment omuntu gy'ateekamu mu ndongo, nakyo nkyekakasa. Bradi wange wadde ebirala byonna nga tebinnatereera, naye ababa bataddemu ne babako we batuuka tubaleke bagira bakola. Uganda weeri buli omu n'akimanyi nti teri bulungi alina okufuna we yeeyiyizaako for the time being. So tubaleke bagira bakuba haso y'abate nekira tubakaka bonna kutegeera. Kino ekirooto Katonda yakiwa ggwe, eno vision Katonda yagiwa ggwe, si ffenna. Abatagitegedde sooka omuleko ojja kudda omunono olulala, oba alyetegeerera n'agigoba n'agisanga. Eriyo n'abatalitegeera ne bw'olikeera n'otuula mu ntebe nga ye talikitegeera. So kaakati nze yeye ensonga zezensonga zange lwaki saadivocating ya Bobi kudda ku stage. Kubanga nzikiriza mu kukkiriza okwange waali kati essaawa eno w'ateekeddwa okuba. Era byakolera awo bye biri determininga ate wa waalibeera emyaka abiri emirala mu maaso. Si wakanya Katonda na universe bye beesazeewo, kubanga ebiseera ebisinga oluusi ate beesazeewo kituufu. Kubanze nzikiriza, he is in a more better position and in a better position of leverage okufuna by'ayagala than in the music industry ng'akyali active ku stage. Mwebale nnyo.